Okay. Tori chairman to be. At Sinafuka, Singa Natan for Provoces, Atan Kuchum, Yabambi, so you will. Basin and Yavo to San Jose, Kubarava. DJ Jayori, Nienda Kuyi Baba Kuoge. Wama. Tusanyuse okubalaba mwebale nnyo okujja okutuzaamu amaanyi mwebale nnyo okutuwagira abaana be mutuwa amagezi ge mutuwa n'obuwagizi bwonna obw'engeri zitali zimu baliraanwa baffe olw'enkolagana ennungi ate chairmani waffe n'abalala bannange mwebale nnyo mwebale ddala naye obudde nga bwe bugenze munzikirize njogereko obugambo obutono eri abayizi bano munansonyiwa basitusa babasitusizaako dda naye saabadde nze mbasaba musembereko wano mbabuulire obugambo buno kubanga sitera kulabika gye muli mukkirize bwe mba musobola okujja wendi tikiina buzibu. Mwebale emisomo mwebale eddala mulaze nti nno kye mukola mukyagala naye ngaba obudde bwe bugenze ate n'abantu baayogedde yogedde dda munzikirize mbagambe ebigambo bino nze nno bwe mulaba Kapalaga ng'ali ku stage temwewuunya nnyo kubanga ffe tetuyize biyige wabula twalizaalibwamu kubanga nze nava ku bazadde bange banne emyaka 11 naye nga ekinzije waka kitone era nali sigenze kukola kintu kirala kyonna naye nali ngenze kukola mu kimwito oba pro kubanga mwabaliyo nga mukuba ebivuga mubiveeko munaabikuba nga nze ngenzi bwe byansi musirise bye mukuba ebyo wamma talenti ndawe mbagambye nti waffe nene nnyo n'oyo gwe nkoboola muzzukulu wange ndowooza ye DJ ate Kapalaga ye mumanyi waliwo Daddy David wa DMS naye mumanyi oba mmuwulira n'abalala bangi ensonga lwaki mbagambye nti talenti waffe nsava nnyo Kapalaga waba yabateerawo essomero aba ayagala kubatoolerako butoolezi ku kye tulina naye nga kinene nnyo bwe mbaganye ebyuma ne muleekaana lwaki tetugoba ku bantu wano dayirekita taliiwo abagole muleke bano bawulire obubaka bwange nze sitera kulabika wano wamma bassebo bannyabo ne bassebo mbagambye nze nava ku bazadde omusisita yajja n'antusanga nga tukuba engoma n'atujja tunona ku bazadde n'antwala emitalama lya mu kigo ne ntandika okusomera ku kitone kyange ate ye yagenda okujja nga nze nkuba ne ku mbaga kuba nagenda okutandika okukuba ku mbaga nga n'emyaka 8 era ng'otulo tumpoomera nnyo nga nziruka ne ngenda eri ku lubalaza omugole bwe yatuukanga yaka n'akaana kaalazire wanga bannoonyayo nga banteekawo osobole okukuba ng'omugole waali ndi muzibu nnyo ku ngoma ezo enganda ndi muzibu nnyo ku ngoma ezo eziri awe mabega wammwe kye ntegeeza obuzibu nti nkozeeko ku ddaala erya waggulu kubanga natendekebwa engoma enganda ate ntendekeddwa n'engoma enzungu nensobola okuba n'abakongo n'abaki kati mmwe abali wano nga mwajja kwongera ku bitone byange waliwo obunafu bwenkalaye obunafu obusookedde ddala muzannya bulungi nnyo naye muzannye kubanga mutendeke ekiraga nti muzannye bye mutendekebwa ate mugudde ekigo ekisinga obuto
asinga obungi kumwe nemedde okweyanjula kubanga ko tebaakuba kuyinuka mukitegeke era singa nzinabadde ku lupapula waki bambi ebibuuzo mbadde mujjakuda muzanye bulungi nnyo naye mukoze gasiye wano mukweyanjula Wamuntu tosobola na kuyimirira mu bantu bano babuli amannya go kati banakuwa batyo omulimu ku leediyo katosobola na kuyanjula mbana ebyonna ensobi nene bwe mba nga mujja kubeera mu ati nga mulowooza nti buli kimuba n'akikutendeka awo mulimba munoonye ku mirimu emirala kubanga ati Ono zida bumulaba wanaleekaana kyalaba kyawuukira oyo ye adisi waliwo omwana wano yazannya ekintu kyonalaye nga kitungi nnyo ani yazannyire yabadde yabukidde katongole nga yakutuuka yabadde yajjangu onzijukiza n'enkuwa 15 oyo yabeera adisi kubanga ekigwawo kigwawo bwe kintu kyogera bano bakomediyani bonna be mulaba bagaggawalidde mu komedi wano tajja na bintu mu mutwe byakikulaminge ye kyalabyawo kyabuukirako era mu bagenderezi babuukira nnyo ku bantu ababeera wano ku mwanjo wano bye bamuwa ekyokukola oyo yabeera atisi oyo zida gwe mulaba tajja na bintu mu bwongo bwe ye kyalaba wano eki kyalaba wano ekimuwa ekyokukola oyo gwe bayita adisi kati bwe mubeera nga ebisome mbisome naye mumanye nti omutwe gwammwe gwe gugenda okubawa ebiso mu mirimu gyonna gye bwatale Don't look up.